Yakiikira ekitundu kino ekisooka baby face omu ku baana abasinga obuto mu paalamenti ate omu ku baana abasinga obugagga mu paalamenti selekita Wanika n'obugezi yemu kubasinga okuteesa Wanika agerako ku sekyo kakasekyo omwana alina Bana yakoze ku shafa makeup artist bambi akadde kyesukwanya akyaliwo ensobi yo mukama wange bakoze protocol speaker wa Kampala wa KCCA yagenda omuyita waba kyo bawadde basabye mukkirize n'ekyo kivewo lumu ekyo kigwe tujje nga bakyusa bukyusa nga tugenda kale speaker Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Katonda olunaku luno. Twebaza Katonda olwa ekirabo. Mukulu Hamza ky'otuwadde leero.